Olunaku olwaleero nkuleetedde omusajja mukulu ayitibwa Yamani, gwalaba akazannyo akayitibwa Legacy, kye njogerako okimanyi. Yamani y'ani? Ngenda kuba nga nkuwa amannya ge amatuufu ate buli kimu osobole okuba nga okimanya ekimukwatako. Naye nga nkwaniriza ku mukutu Falke Official era nga sinaba kuba nga nayongerayo nawe, nja kusaba obeere ng'ate okola ki? Osubscribinga. Omukulu ono ayitibwa Yamani mu firimu eyitibwa Legacy. Yamani claimly amannya ge amatuufu ye Aline Ibrahim Siani, eranga yazaalibwa omwaka gwali gwa 1982 omwezi gwa December, otwogerera alina emyaka 40. Nkugambye amannya ge aga filimu eyitibwa Legacy, ezimu ku filimu zaabaddemu ayitibwa Yamani, naye nga amannya ge amatuufu ye Aline Ibrahim Siani, eranga yazaalibwa mu kibuga Sivas eky'eggwanga erya Turkey. Omusajja mukulu ono muwanvu, alina centimeters 186 ze futi 6 n'akatundu kamu, azito wa kilograms 76. Yamani musajja yasoma nga bw'omanyi abazungu, yasoma ebintu bya talent era Yamani yasomera ddala paka nga amaze okubeera nga yesi buli kimu akikugukamu. Omwaka gwali gwa 2007 Yamani yafuna award nga promising male model mu ggwanga erya Turkey, era nga competition zino baali baziyita best model of Turkey, era nga award eyo yagifuna. Promising model kugamba nga bakulabamu essuubi ery'okubeera nga nte omodolinga okuteeka ekintu kino ku ddala erya level eya waggulu. Kugambye omwaka gwali gwa 2007 weyafunira award eyo eya promising model, male model, n'abeera nga nte agiwangula. Oluvannyuma Yamani yatandika okubeera nga nte ayimba, yatandika ebintu bye eby'ennyimba, music career, era nga yalonchinga oluyimba lwe olwasooka mu mwaka ogwo gwennyini ogwa 2007. Yamani nga amannya ge amazaali ye Aline Ibrahim Siani, era ky'olina okuba ng'omumanyako nti si muzannyi wa firimu kyokka, wabula awandiika ennyimba, era nga awandiikidde abayimbi bangi nnyo mu ggwanga erya Turkey ate nga batutumufu. Yamani atandika okuzannya filimu juzi wano omwaka gwali gwa 2019 oluvannyuma lw'okubeera nga amaze okusoma ebikwatagana ku kuzannya filimu, eba kyewandiise acting lessons ng'amaze okuba nga azimalayo. Yamani oba gutuyinza okuba nga tumanyi amannya ge amazaale kati wetwogerera ye Aline Ibrahim Siani, yakazannya movies ziri bbiri, nga eyasooka yagizannya mu 2019 eyitibwa Hemen Donnelly's, eyokubiri yagizannya mu 2002 eyo filimu eyitibwa Legacy oba Emanating. Kugambye wano mu ggwanga Uganda bagiraga ku TV eyitibwa KBS. Of course Yamani ebiseera bye ebyobuto musajja yakula ne baganda be basatu, era nga Yamani ono ye mukulu waabwe, era nga tata wa Yamani yali musajja mukozi wa mu factory. Yamani kugambye amanyi ebintu bingi omuli okuyimba, okuwandiika ennyimba, okumodolinga ate n'okubeera nga azannya filimu. Era Yamani ono musajja y'omugo tuliko yaliko omuzannyi w'omupiira, naye n'atakimaliramu nnyo budde paka lwe yasalawo okubeera nga ate akola ki, azannya filimu. Atandika ate okuzannya filimu, yatandikira mu kubeera nga ageegeenya oba okukola karaoke mu filimu eziba zizannyiddwa abataki, kyatamanya nti ate mu maaso kugenda kumubeerera omulimu. Era mu kugeegeenya omwo mwe yajja ekintu ekyamuleetera okubeera nga ate atandika okubeera nga yes abeera mu entertainment industry. Nagamye musajja muwandiisi wa nnyimba era nga muyimbi, naye nga tannaba kuba ng'ayimba, yali ng'awandiika buwandiisi nnyimba, wabula lumu baba bali mu studio n'omuyimbi omu gwe yawandiikira oluyimba, omuyimbi n'amugamba naye okusinziira ku lyrics z'owandiika lwaki toyimba. Era okuva olwo Yamani n'atandika naye okuba nga ayimba ennyimba ezize. Nagambye amannya ag'obuzaale ye Aline Ibrahim Siani, era nga wetwogerera alina emyaka 40, yazaalibwa 13 December 1982. Yamani gwe tuliko mu kafirimu ako aka Legacy nga lyerinnya lyakozesa Yamani, era nga abakanyumirwa mukanyumirwa bulungi nnyo. Nagambye muwandiisi wa nnyimba era nga muzannyi wa filimu. Obula ku bintu bino bisatu oba omuteereddewo ekintu byonna alondeko, okumodolinga, okuzannya omupiira, okuyimba n'okuzannya filimu, agenda na filimu. Era bw'omubuuza nsonga ki lwaki alonda filimu, agamba nti mu filimu basobola okuwa rolo oba basobola okuwa paati, nga byonna ogenda bikwasaganya ng'oyimba, omodolinga ate nga bw'ozannya.
Munyaso yensonga lwaki yamani alondawo okuzanya filimu mu byonna byonna. Nga bw'omanyi waliwo olunaku lwe muyinza okubeera nga muli ku set kubanga mugenza okuzanya filimu wabiriyo moments eziberayo. Agamba moment yatasobola kubanga yeerabira nga bali mu kuseti nga bagiri mu kushootinga ne wabeerawo omukazi eyajja lwe baali bagenza okuzanya party emu mu filimu yabwe nga bali mu malalo nga bazanya party ku ntaana oba ku malalo ga tata wa Yaman. Waliwo omukazi eyajja n'agamba nti Yaman nkwagala nnyo era bulijjo nkugambako bulijjo nnyumiza bba wange ebikukwatako ate era nga ne bba wange akwagala. Mbadde nkusaba bambi twekubiseyo ekifaananyi ffenna basatu era Yaman teyasobola kubanga agaana yakkiriza bulungi namuga yesu twekubye ekifaananyi naye bbaawo ye aliwako omukyala owedde bba wange ali awo yafadda naye yafa akwagala era Yaman kyamusanyusa nnyo ate ne kimwewuunyisa omuntu okubanga ye just abadde ayagala beekubye ekifaananyi n'amagombe era tewali kirala kyeyakola okuggyako okubanga akkiriza omukazi beekubye ekifaananyi. Omukyala ono yayongera okubanga ayagala firimu zaabwe era n'abeera nga nti akola ki azinyumisa. Kugambye yakazanya firimu ziri bbiri zokka naye nga firimu esinza okubanga emujjayo ye ya Legacy eno egyayitibwa Emanate era nga Emanate kigambibwa nti erabibwa mu nsi 18 era nga Yaman kimusanyusa nnyo okubeera nga yesi ate ensi 18 zisobola okubanga ziraba feesi ye wamu n'ezo eziri mu overseas n'abeera nga nti Yaman amanyibwa. Bw'oba omubuuziza kintu kikyasinga okubeera nga kimunyiiza ekintu ekisinga okuba nga kimunyiiza bwebyo okubeera ewantu wali obutabanguko abantu owali obutabanguko oba owatali ddembe n'okumenya amateeka byo ebintu ebisinga ddala okubeera nga bimunyiiza. Ati of course ebintu ebisinga okuba nga bitwala ssente ze nga ye kwe kubanga agula amasaawa, engatto, emmotoka ebintu ebisinga okubeera nga bimwononera ssente so kati gwe oba kiki ekisinga okubanga kikwononera ssente. Naye nga ye mwana mulenzi oyo ayitibwa Yaman mu filimu eya Emanate and of course amannya ge amazaali ye Alil Ibrahim Sien ndowooza omutegedde bulungi nnyo. Osobola ogenda n'omunoonyako ku Facebook gyali, ku Instagram, ku Twitter gego amakulu agaliwo ku Yaman aliko sobola kubanga nsukawo wano kansuubire olina ky'omutegeddeko ate ka mbere nga nkuleetera omuzannyo omulala wa Emanate tusobole okubanga tukimanya bulungi nnyo. For now, bye.